buli mukoro Kyabazinga wa Busoga kwalabikira alabibwa ng'akuba ku ngoma. Olundi abagoma be balabika ng'omulimu bagukola bokka. Busoga ngojeke ngomo okweyambisibwa ng'omukutu gw'ebyempuliziganya zitambulirako ebyobuwangwa by'obwa Kyabazinga bingi. Okusobola okutegeera engoma zino obulungi, nteredde Bubya ne minisita wa Busoga ow'ebyobuwangwa nannyumizeemu kwemu. Ono agamba nti mu bika engoma weetandikira okulaga amakulu. Aye buli kika ky'obwa Kyabazinga wa Busoga kirina omubala gwakyo. Omubala ogwo bwe kibanga bagukuba bagukubanga bakozesa ngoma eyo. Oyinza okuba omubala ng'olikoba abantu nti kitalima iwatali mwona alyanga byani. Meaning ndi oli ku emphasizing omuntu atali kwenda kulima bw'aba talimi anaalyanga ki. Aye ng'ogwo omubala gwakika. Ne Kyabazinga w'abeera engoma y'ekika mwava eyitibwa Kalibayita nkulu nnyo okulaga nti wadde asukkulumye ku Basoga abalala ataali bumu nabo kubanga naye alina ekika mwagwa. Kwa Kyabazinga muyise engobi omubiito mpano engoma eyo ekuba olw'ekika kye mwava nti ekika ekyo Kyabayise engomi eba n'engoma yebeeta Kalibayita. So eyo engoma ndala bagyeta Kalibayita ekuba olw'okubanga erikubwa nti ekyo ekika Kyabazinga mwava mwe bamuzaala eyo n'engoma era ekubwa ng'ekubwa abayiga ab'omukika ekyo abayise engobi. Mu kyasa ky'amakumi abiri ng'abaami b'amasaze 11 agakola obwa Kyabazinga basazeewo okukkaanya okukolera awamu baaleegesa engoma gye baatuuma kwisanya ekitegeeza okukkaanya era nga ky'ekisoko ekikubwako buli lwevuga. Obwa Kyabazinga bwa Busoga bukolebwa amasaza 12 irala. So buli mulangira alina isaza lye lyatwala. Obwa Kyabazinga bwaiddawo ng'amasaza gale gaasooka kubaawo ne gaamala gaakola bwa Kyabazinga bwa Busoga. So engoma eyo kwisanya niyo nk'evuga eraga nti abantu bale bayikiriziganya nti let's have a united Busoga. Engoma endala eyaleegebwa yatuumibwa Mwene Mwaliwo. So engoma Mwene Mwalimu ekuba nti Kyabazinga ife alimu alamula niye. So eyo engoma ekubwa lwambeere eyo. Engoma edini erira tilikubwa likubwa dono olw'embeera eba eriwo. Aye engoma da Kyabazinga bwe diba dikuba eriyo engoma edini edidiwerekerako nga dona da kigendererwa mulimu ebigwala n'engoma edindi. Ebigwala ebikubwa nga bigerekera Kyabazinga ng'ali kuvaaka alini yajja ajja mu kutabaala ate kayibwa aba alikwira era bimwaniriza ngaize. Nayizungwe yaleegebwa jjojjuuzi mu gy'ekyenda ng'obwa Kyabazinga buddizibwawo oluvannyuma lw'emyaka egisoba 20 nga buwereddwa wamu n'obukulembeze obulala obw'ennono. Eyo Nayizungwe kyali kivuga kyakubwa nga Kyabazinga abaaliku ebiseera bire yawangusibwako yabanga yali avuirewo ng'azirawo olw'embeera eyaliwo mu byobufuzi ebiseera ebyo bw'amala okwira galiisanulyereere. So bamutegekera engoma eyali ekubwa ngeri special ng'emwaniriza okwira eka. Waliwo engoma eyitibwa enswezi ng'abagikuba bayitibwa abaswezi nga bano be balinga abakoowoozi oba abasamize b'obwa Kyabazinga abakoowoola bajjajja okubaawo okubugiriza muzzukulu waabwe. Aye nkuni n'abantu abo abaaliwo eira ne bafa of course bamala baafuuka mizimu mbaana abeera yabaafa ne bafuuka emizimu era bamala baafuuka nkuni nti ebika bimala abawulirizaamu nti abona baali badaada baife. So emizimu egyo giriyo bwe gibaayo olw'okuba nti giriyo giba n'abagisamirira. So n'aba abaswezi basamirire enkuni basamirire emizimu egindi egiriwo ku lw'ebika
baina engoma dona bidona bali ku bayibuli bali kuba abali ku kukuba lwa mizi mujira waliwo n'engoma ekubwa nga Kyabazinga atikkirwa ng'ene gatta ebika byonna bajeta mwene bika engoma eyo n'ekuba nga Kyabazinga bajja kumutya myako kuntebe kubanga isaba kunganya atwala ebika bya Busoga namu ku bantu abatya myako Kyabazinga kuntebe andala nga bajire mpumwire abaffe obungi bwa buli kika kya ngoma bubeera bwa ngoma meka mwene mwalimu dibe ngoma ninji nga ikumi kuisania dibe mu ngoma ikumi na ndala ngoma nga mwene bika dibe ngoma nga isatu deni ngoma ekuba ku lwo mubala gw'ebika ebindi eba ngoma ndala ndala aye naizungwe dibe ngoma ninji nga dirimu ebivuga ebyendawulo sinza kuki yebayino okubitamu dona dibangoma nga ninji diva mu ngoma ikumi itano dakuba engoma zino zonnanga zivuga abasoga bakiyita mbozi ya bivuga kyokka waliwo emizizo egiddira ku ngoma zino nga sinti zikubwa ku buli mukolo bano webanga kuisanya eri kuba then mwene mwalimu tesobola kukuba nga kuisanya tekubye werubanga luna kulwa kuisania Kyabazinga de kuisania ne lino soko okuba werubanga te luna kulwa kuisania nga coronation day obalu na ku lundi then mwene mwalimu ne kuba yonka kubanga kuisania olede baba baisania ate sinti buli omu atekeddwa okukuba engoma zino okujja konga wazolami kuisania ni mwene alimu ni mwene mwalimu dikububwa baise kabambwe niwe wanga tiba ngatiba dikubye ntigwebese ayi alinoba oko omwise kabambwa ali ademere yo kumpyao gomala no dikubo obukubenga ngagazirawo era bizibu obifuna engoma edindi ngana izungwe na izungwe abaisemu waya nabaji kubanga bali kujitegekera Kyabazinga okwira nyalo na dikubanga abaisemu waya baliwo engoma edindi didedenkulaze edikubibwa nga mibala gyabika gikubibwa omwana omwiga owomukikecho omwana omwiga noyo omwana azalibwa omuwala azalibwa mukikecho ntine mukuzirega balonda mwente ezijibwa kamaliba ngechika kya bayise mwase chechivunanyizibwa ku mulimu guno bano nabo bali n'ekifo ekyekusifuje bakuumira engoma zino era nga zijjibwayo mu kaseera akatuufu kokka nga n'abakubi beetegefu okuziwuunya okakasa nti ddala mwene mu mwali n'okulamula ddala gy'ali alamula Solomon Kaweesa NTV Akawungeezi. Hey! Hey!